All right. Futelevu, tuba tuingide mu program. Go to 5, wanuwa kakufoka Steve TV yafe yedembe yava antu. Na gama, tituwa tukutusake, ibia kabibyo kabiyoka. Tuba tukoze, tituwa tuingide mu kano gwalea, tuba wanuwa kakufoka Steve TV. Gwalea, gamba vanange, go to 5 le tuka di. Batuwe tira debi runji, batuwe tira debi akabi. Na gamba, tukubuli la ebili mu city, ebili mu chibuga Kampala, ebili America, ebili wamu sizo nazona. Vetuwa gamba Focus TV everywhere we go, we shall be surrounded about you. Gatukwe tola dego mkwana leyo. Elanga tujabanga tukutusako ama with Express News. Ezili mkampala, ezili ewa. Zebatu kweka, zote ategera, ezobulimba. Abata ya gala kumanya. Wena wena tuwa tukutuka kamera za Focus TV. Tubanga tuja, netumanya, uchitegera. Nenga mkwana unakora lero kugama tiyo CBO tialu badete lero unakora. Indi it's a independence desi jakwela bila kugamba. Independence Uganda lero. Mefugaga yonga wachimanyi kansubile na mwabala Focus TV mli mefugaga mwere na kurakusati. Let me hope everybody is happy. Bli omuli omu musanyifu yyo na jali zeni musanyifu tondava kumanga lero ochitegele chibuga Kampala lero chibade chikuto omuli bulungi nyo city evadeli hot nyo dara nyinga kukamatina lero tuina Express News about Bobby Wine omusinga gomanyi inga chagulanyi omuimbi wafi. Mama chalenga, ninana chalenga mama, ninana lini na ya galogo. Bobby Wine, dobo sabo singa mumu maita, shuizo kuberenga tomanyi Bobby Wine nawe. Nenga tina Express News about Bobby Wine chagulanyi. Bobby Wine, uizo kubere yongoli yunga webuza, hata chichi, liru ya kuzechi, chabade chitia, chichia gudeo, no today. Mganda wange, lirebi abade wo, tuabade tulimkuzanya fili. Ninja Warrior. Eri abade Ninja Warrior we nyini. Na yenga mnange kugama tu unakula unakula kusatu. Eti abade ku Bobby Wine unakula lero. Jukira Bobby Wine yalia inaye chivuluche lero unakula lero. Usabala. Elanga aba wakizibe bekozechi, aba wakizibe tegese, gaba genda busaba late binange chivulu tugenda, ngabo bimanyi, ne munange nebikola chi, nebi mukwata bubi nnyo, Bobby Wine munange chivulu chako chichagwanibwa, era abasirikali ne bamugana, bamuganye, ne bagamba bane tasobola kola chivulu, tasobola, era naye kenyini ndoboza yawulidenga, fa bufi nnyo, ngawulira fa, nagamba banange sisijja nange katukuvira mwao, Bambu ganye, abasirikale, the police officers, bambu ganye ne bagamba banange taina jalaga, era Bobby Wine yakomyoko nakola ti nabadukako nalinya boda, era mugenda kubanga muziraba ku screen ya faunga tubalaga, tugenda batubalaga ka video, mulawe, ti Focus TV tereta bitaliyo, nze nagamba tubatukola kitukira we twambuka, anti Focus TV nakuleka wa, ninga munange gawolaba, era nalemeza kepa. Kana agamba banangi kankoleche nabaduka ko nalinya boda ni bagena ngaba waga people power era mugenda kubanga mumulabo musajjo yo Bobby Wine yamugumu nyo dala kakati mnefenga faba wagivziba people power fe etugamba banango mtu wafe boda kusinza boda ngeti abade mtu alamu kugamane Bobby Wine ero bana ismaina kumanya ninga tulimbwela likivoma ninga yagu myagamba ngenda kwa gala butaya gala uwaba gobate waga elango gina Bobby daba wako screen ya fawo producer gina banga kutela ya kulage kukawo o kakase tinera chabade chitufu chitu wabade chiriko kwa wanga kamera za fizikuwa atafe bulichimu zena game no gossip fire tuba tukule etera bulichimu na yenga munange no Bobby Wine ye jukira bambi alia inaishoye unakuruwa lero elanga munanga inesonga za tatu ukiriza bulungi nyo ensonga chi ensonga zibamu gana ensonga rachi inti teyakola chi vuluchi na inesonga za yakola chi za tatu ukiriza munanga antifeminate tuzima inenga umanye mbintu ya abweyo osanga munange inesonga za tatu ukiriza bulungi elanga musonga zibagama munanga za tatu ukiriza bulungi nyo mulimu medical care, traffic control, crowd control, security. Umanye bintu ebyo umayika ati okusinzira. Nga obimanyi. Nenga munange. Ogenda kubanga obiraba awo. Okakaso gambe banange. Bitufu byebogera. Bitufu. Producer soka abatereyo ko mulabe. Mwerabireko anawe njagala werabireko ko. Okakase ntinera. Focus TV.
Godfrey tukuletera bituufu. Nienga mukwano nga tuvudde ere wa Bobi Wine kansuubire nga mbadde mu birabye bulungi nnyo ne mukakasa nti neera kyekyo eyo nga tuvuddeyo munnange ateera nateera nateera gwe gamba nateera nateera nkuleetera amawulire gano go gokya gokya ku mwani eyayimba guba gutujja wetututu ndowooza banage ffena tumumanyi Rema Namakula Rema Namakula tewali atamumanyi gwe toyinza kubeera eyo nga tomumanyi munnange Rema Namakula, Namakula, eyafuna olulenzi olupya Hamza, kigambibwa, ky'olunaku olwaleero, bagenda kukola ki, lwe bakyala, Rema Namakula munnange Hamza leero, lwe bakyalira nga bagenda kuba nga bakyala, ennaggulu, munnange nno nga bakyala, mu maka agabaani, egaba Rema, nga bakyala munnange olulenzi lwaffe lwe twafuna, lu Hamza, olugogofu, oluvubuka olweru, oshegere oba lunyarwanda. Nechaka lunyarwanda kubanga nange ndi munyarwanda munange nno bagenda kubanga bakola ki nga bakyala enaggulu Hamza nga agamba banange cheka yewaddeyo banaitwa abantu abamu katemanyi bali eyo nga bagamba wa tasobola genda yo tasobola ebyo byakiyaye munange nno abaswaziza naye nga kigambibwa nti neera nti Rema okukyala kwe kuli privately kuri private si buli omuntu ya akoze ki sinti bannamawulire badde balina okubimanya sinti Focus TV abadde ino okukola ky'okubimanya naye munnange twakoze ki twabitegedde era munnange bagenda kubanga bakyala enaggulu Hamza nga yewazzeyo n'agamba bannange nnina ogenda kwagala butayagala nnina ogenda kubanga era abo bonna abaali baseka bibaswadde era nga lweno olunaku lwaleero lwe bagenda okukyala kansuubira mwesibye Dama Gomez mugenda munnange nga mwerekeerako Hamza nange ngenda era oluvaano okubaweereza wano ku Focus TV Move Godfrey ngenda amagomesi tugenda gesi babulungi nnyo sinza butagenda naye nno munnange we twabuuzizzaako ku anko we ne tumubuuza ne tumugamba nti nti neera gwe okukyala munnange wakutegeddekoko n'atugamba bannange nze sinababitegeerako mugende mukoze ki mubuuzeeko kusenga wa Rema mumubuuzeeko nendugamba ate nga munnange gwe anko okijja si okubanga tukoze ki nga munnange to nga gwe tumanyi olina okubanga n'agamba bannange nze sinabitegeerako naye ng'ajjukira twagambye tyokukyala kuno kwali ki privately si buli omu nti si buli nkoko nti ki nti olina okumanya naye nkugjako n'okawo kaffe ku Focus TV tuba tulina okutegeera kati gobala Focus TV eyinza obutategeera eyinza obutategeera ng'ate ffe bannange nga ffe tugenda okukyala okitegeera naye nga munnange ye n'abyegana n'agamba bannange nze simanyina kumanya nkama niinaawe anko tubuulire ky'ogamba obadde tomanyi nga lwaki tomanyi n'agamba bannange mbabu ulire mubuzeko kusengawe ayinza okubanga yakola ki nga yabimanyiko nga yabimanyiko emutwe n'amagulu ngera yabinako obukakafu munnange nno kulensonga eyo lwaki lwaki mnina ffe twebuuza lwaki okukyala okwo abantu abamu kulimu naganaganaga bwe kutyo lwaki bate baagala abantu bonna bakumanye abantu abamu munaye tebaagaliza awo nange nzirako kusaidi yabwe ate some people tebaagaliza omuntu sebosobola omugamba nti ekyakwanjulako omuntu nakkola ekintu awo nange sikakyo waye naye ate munnange abantu abamu obagamba koko n'omugamba nti munnange ngenda kukola kino bwe kino bwe naye waayo osanga lyabadde dembere nga tayagala kukola ki nga tebaagala buli omu amanyi abantu abamu munaye bangamba nnyo naye kati nga ffe aba Focus TV tuba tulina okumanyako kitegeera tulina okumanyako kubanga abantu abalaba Godfrey munnange baba balina omumanyako nabo ne bategeera ne bategeera munnange omuntu oli abeereri nga munaye Rema nga muyimbi we ate ng'abantu betegekadde okusiba amagomesi nze nz'omu kubeesooka okwambala amagomesi ago sinyinza obutanyuma mu gomesi nga kikwata ku Rema leha leka naawe leka n'okuleka gwe oshegeera naye nga mukwano nga tuvudde wa Rema tukwagaliza okukyala okulungi Rema Namakula we love you so much tukwagaliza okukyala okulungi naye nga tukyali awo tuyina omuyimbi Kabulada omuyimbi onkubyako ekibaati oba yooyo tuyina omuyimbi nabbya omukazi ombi omukazi omumanyi
nabbi omukazi nabbi omukazi banange yayimba era abamu kati muyinza okubangaolowooza nti oba tulese muyimbi mupya no nabbi omukazi yayimba dda oyo bayimbi bawa ne Uganda kasangaagwo naye nga munnange kugamba nti nabbi omukazi yakomyewo yakomyewo mu kuyimba maanyi na maanyi kiso ku kiso oshegera kikonde ku kikonde oshegera kutukirira bwe twambuka nze nagamba wano ku Focus TV tuleta byewuunyisa byokka ayinza okubeera egyo tukuleetera abaselebrities ab'enjawulo ne tubakwakulayo gye bali kati gweobadde oza nti nabbi omukazi tunamukwakulayo obadde oza nti tunamugyayo obadde oza nti neera tuna oshegeera naye nga nkugamba nti nabbi omukazi munnange nno yakomyewo mu kuyimba era ng'agamba nti ye wa NRM kubanga ku lwomukaaga oluwedde twali eyo ekololoko patriotism day yajja n'ayimba n'agenda katuuti n'agamba banange ku stage n'agamba nti neera bannange nze ndi wa NRM kuva dda kwendi ndi wa NRM era n'agamba abawagira mzeeyi muwanike muwanike ekyali eyo okimanyi nga kikutte bwe kinalyoka n'abakuba omuziki n'akkirira n'ayambuka n'agamba bannange nze bannange ndi wa NRM kuva dda era yoko myewo mu maanyi nnyo era yayimba n'asooka atyamusa kololo yonna yonayonayona kololo n'ekyamukabwe ti n'ebimbako nongamba nenabbi omukazi bulijjo ayimba oba bulijjo tayimba n'asooka n'atuyimba nenno ne bamubuuza ne bamugamba kakati nabbi omukazi soka otubuulire otuleetera ki n'atugamba aleeta ebyakabi bingi nnyo era mumwetegekere ajja ne tumuze kakati ate muganda wo naye akyayimba n'atugamba naye omanyi naawe music industry eyo ebintu tebiba ki tebiba byangu naye n'atugamba nti muganda wajja kubanga akola ki ekintu yakiwumuzaamukko naye ye olw'obutapowa yagambye akomawo ki namaanyi namutima nabidi era gwalye nabbi omukazi akomawo era nga bw'owulira nti nabbi omukazi wano waliwo yali etumye kweri erinnya nabbi omukazi akomawo mu music industry naki nalo namaanyi era ye nga yazzekola ki yazze kulemwa nno ku luno era abeekwata mwekwate abanneekwatako abeekwatako Vanessa mwekwate munneekwateko kuba mune simanyina kumanya tugenda kikola naye nga ye agenda kubanga akola ki ng'akomawo mu maanyi nnyo era agenda kubanga akola ki ng'atukuba omuziki ng'atukuba omuziki guli gwennyini kubanga yatukubira akayimba one ne kamiliyoni awo ngagamba yantumako oshegera yali wakabi nnyo ddala abantu mubalabira onesa abantu bayimba naye ye yagambye n'agamba tikwagala butayagala akomawo omuziki agenda kubanga akukola ki ngagukwasaganya bulungi nnyo ddala era nno munnange netumugamba munnange nabbi omukazi kakati ki ekyakuleetera okubanga omumulamuko mu music industry eno ekintu nga tikyetaaga kubanga okikwata ate nga bw'okiwummuza kubanga lw'oba okikutte tolina kita munnange nno n'atugamba nti ebizibu ebyali byogerwa eri abantu ebyaliwo eri pasita yiga bye bali bamwogerako ebiyitiŋŋana ebyo ngaomanye eŋŋambo z'abantu abantu nga boogera ebigambo nga boogera buli omu ayogera bibye bye byamuleetera okubanga ekintu munnange nakikola ki ng'akipowamukko naawe era nno n'owobeera gwe okola ki opowamukko era bye byaleetera ne muganda waani bena n'agamba bannanga aa nedda ekintu kisusa abantu basusa okwogera nga pasita yiga afuuse pasita yiga neŋŋamba nno munnange ansooke enkole ki ansooke nkiveemu abantu basusa okwogera abantu banfuukidde ekizibu abantu baagala kunkola bwekiki n'agamba munnange sijja kwetekera nno munnange bw'atyo nabbi omukazi magi abasinga gwe mumanyi nga magi neffe tumanyirya nabbi omukazi kubanga era oyo nabbi omukazi enyininyininyini tasobola kubanga okimuwakanya agenda kubanga akola ki ng'akoma mu music industry era nno yakakasa nokakasa n'agamba nti ye wa NRM kuva dda gwe kookole ki kookole ki yensonga ki lwaki kubanga twali ekkololo nasooka n'agamba NRM oye abantu kugaminga amatu ng'olabira ddala abantu bakyalinamu amaanyi bamwagala bawagiza alina abantu biri munnange kakyaka baabivaako naye nga munnange nga tuvudde ku nabbi omukazi mno njagala nkutuuseeko express news endala about sudiru naawe abasinga mumumanyi awusebo bemukubagagga bawano banagagga zoyina anko wange nobadde nga tokimanyi oyo anko wange
sina anko wange jaja wange oshegera ef mnange njagala nkubulire express news about you sidula honko bagaga bafapa wane Kampala abama nyenyo nenga mnange kugama tinera DFCU Bank has finally agreed to advocate all buildings that are owned by Mela Investments mnange nonga kugama tinera ebizimbe byomugaga sidiri byamudizibwa oshegera byamudizibwa aba DFCU eranga mnange byali Manyaga Mela Investments and Crane Management Services Companies. Munange ne bizimbe byabadde nga bakola ki nga babimuddiza aba DFCU. Munange noyo gola boyo sidul. Bamukubagaga wano tusana chikiriza. Eranga munange noyo msajja wamanyi nnyo. Eranga aba DFCU bank ebintu byebali nga babitwala. Bali babitwala nga babimujjako. Ebizimbe byonna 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 buli kimu byali manyage. Buli kimu kimu kugamye bali bakitwala nga bakimujjako. Mujako. Ngenanga tusana kukiza ntibye. Ngabiafuka biyachi. Bia DFCU Bank. Nia omanyi tinera. Mukama talekerera. Adida liyanguzi. Musaji hatu ya masena akulachi. Nadiziwe ebi ntubye. Amakalina. Ebi chivi chivi chivi. Ebi zimbe. Ebi amanyi nyo. Ebi ebay. Anti anko wange. Tobi manyi. Ebi ntubi afi biyati zibwa. Katuwe ya gali. Aha. Ila atasa nyingire muko nange. Simanyi. Omulabi wa focus simayi na Jonah Dagwe erange bintu byaffe byakozeche byatukomeze bwago erange wenjogere sawa zino buli mumusanyifu musanyifu nye sawa zi erase zino ogena ebugezi nomugamba nti nera kino bweshi ne bweshi sudiri kino hoji ne bweshi ofunirawo ofunirawo tainza nabutafuna nze nkubulira kubanga munanga ba DFC yendo wazana bo ekitufu bashegedde namasman bagategedde Mba kola chi, niba kusolo kubanga mami nga mamu disebi ntubye, niba sobole kubimuwa, kubanga ngobo kaulira, wengamba ti DFCU Bank has finally agreed to vacate all buildings that are owned by Mela Investments. See, yeah? Oshegera eranga ebizimbe ebyo ebyo nabyonna ebintu bya siduli byali mu manya agamera investments tuyinza okasoma etukasoma n'ogamba ate biyinza okuba byaba DFC nedda byali byaki bya siduli naye nga biri mu manya agamera investments and crane management services oshitegera eranga byabimuddiza DFC yavuddeyo negamba wayi msajja katumuwe katumuwe ebintu bye katubimuwe bwe kibaki apa kicho kyapa kyo tukikuwadde kitwale kicho tukikuwadde onagamba nedda ebintu byokuleeta amawulire katubirekere fokasi yokka yokka oshegera ngagonabe katubirekere fokasi kubanga yebisobola gosifayilo yokka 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 yebisobola ebyo kubanga yetuleetera awe ngoza tusobola okuleetera ebitaliyo tetusobola kuleetera kubanga tuba tukola ki tukubuulira akapya konna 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 bw'atyo nno munange sidiri bamudize ebintu bye nasobola okubanga akola ki ngaweweera ngamba tina tukomoka okubanga olaba fokasi TV, you do like, comment, share our videos, like our page, login into your applications or liking Focus TV Uganda osobolo kubanga oweleza nafe everywhere you go we shall be surrounded about you nga tukweleza program goes fry tujja kubanga tukweleza eranga nkwama tukwagala nyonyo ddala thank you for watching.